Como taka. Ah. Atuse. Atuse omwana w'abandi. Ayimiridde. Ate bw'ayimirira aba ayimiridde. Nakowa kala za kuno. Nuraba kala omuntu ategerekeka. Uyo. Omunyoma wa. Lwadagadda. Mboko. Sina mboko no kifaru. Nzo. Mboko ya masanso. Kanjagala. Ate nange nkagala. Ate nga njakagala akaana kano. Baby. Kaswiri kange. Kakati mukuma. Muyiya. Nasaza. Kabite. Fukamira. Ora museko mugenyi. Eki? Nkole ki? Ogambye ki ekyo? Inze. Nfukamire mubuze. Nga nawe kenyini. Sikufukamirira. Ono yani, bamuyitani. Gwe ssebo gwani gwe bagamba okufukamirira ndeka. Gwani gwe bagamba okufukamirira. Kale ja kutusonyiwa muko omukulu. Omanyi ono yasoma nnyo. Yakunganya empapula nnyingi zi diguli. Ne zi diploma ne certificate. Yasoma obusawo bwa yinginiya ne byamasanyalazi kati. Ate na wano tabadde ewo nnyo abadde bweru wa ggwanga kati ennono za wano tazikuba kudinda bulungi tazitegeera zimukaluubiriza muko akulimba nze gw'olaba sivangako ne lwaki olimba bw'otyo lwaki olimba degree piloting ni olaba ebikwatagana musawo liki olaba ebikwatagana byonna wamma akulimba nze gw'olaba wano ndi wawa sivangako wano bosa ye yannimba mbona mugagga alina ettaka lyagenda okutunda simanyi alina ssente mmeka nange nembuzabuzibwa nenzija wano mbu mufumbirwe naye okuva bwe najja tolaba emakooti gano tekuli nsawo muno temuli kirimu olowooza nkulimba kabeera olabe tampanga wadde nusu wadde eki ndi wano mbu nafumbirwa n'omutunuulira yenna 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 nga tomutegeera kati nze saagala oddemu mmanyiire ondeteko olugezigezi mbu jangu nfulume mbuuzaani mbuuzaani ojjo mmanyiro ddaba obukoti buno obwabakopi tampaka ku ssente wadde neki oliyo olimbalimba abantu sagala kuddamu kumpisa mu maso mbuzije mbuze ngumanyiramanyira bwoto ondeteko olugezigezi mundeta mbitu yamwe bwe ekisiro mbu nfukamire onyenyenyenyenye nfukamire mbuzi oddangamu n'obyogera ate ggwe oye mukyalawo mbuzo ye mukyalawo okay. Omanyi kale ewaabwe bagagga nnyo mbuuza oyo ye mukuuma anti engeri gy'ava mu bagagga ate nga bw'omanyi abaana b'abagagga n'abagagga benyini tebaba na mpisa ani yagamba obijjawa ojjawa nti abagagga tebaba na mpisa mbuli owa kisoma nti omugagga talina kuba na mpisa noddira amannya ag'ekitiibwa ng'ogatuma gula omusosangule malaya ayetuna ku lugudo gwaleeta wano gw'oyita kabejja ntudde ninda omukyala nga yali mu nyumba oyo kati njagala kubuuza kimu ku kimu kyenkubuuza kyonziramu yani amanyage ono ye beere eddala eddala kale ekituufu lyo sirimanyi naye nga ngenda kulimubuuza ye mukyala aludde awakawano gw'oludde naye gw'owangadde naye bamuzaalawa namugambako era agenda kuntwalayo ndaba abakulu tomanyi mukyala gw'oludde naye ne gye bamuzaala taata we yani amanyage nsuubira bategeera nga tugenze ewaabwe kati mbala emu bbiri mmeka emu bbiri ssatu simwagala mu nyumba ya musajja wa kabaka eno ennyumba ey'omusajja wa kabaka ngaetulamu omusege omuyaayi okuwedde emirimu kituufu yaswazaamu mbala mmeka emu bbiri ng'ayise wanaafulumi ntudde ku nte emu bbiri ng'ayise wanaafulumi yingira mu nyumba omufulumi yaswaza